walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may Tukira ku nsonga obudde Kiddu osobola oyinza otya olowooza bw'okuuma ebyama byo sibimanya n'okuuma ebyama byo olowooza nanditegedde nandikoze eki omwana waffe omwana omukulu bw'ato nandikoze eki ng'atuuse ewaka waliwo ebintu by'olina okumanya n'ebyotalina kumanya kati ate kankusomesa eno kebeere last class for you ye kirasi yange esembayo naawe okusomesa fe abantu ba wansi tulina ebintu bye tukuuma tuyina ebintu bye tukuuma nga bya mpola nga si byakumala gwogera singa wamanya ku ebyo ebintu wali ogenda bimanyisa ekyalo kino kyonna kati nali nina ensongo zikwata nga za mpola naddala ekikwata ku Musa nkikwata mpola step by step slowly by slowly kati bya Musa byali tebikwatako mu kaseera ako kasito bitegedde waliwo ekirala naye Kiddu nakulaba ng'osoosowaza omwana oyo n'omusoosowaza nnyo ebivuddemu bye bino naye olowooza nandikoze ekingo ngambye omwana musajja mukulu nandikozeewo ki era tewali kyamaanyi va mu biboozibozi simanyi biki twetegekere kati omukolo tutandike okweteekerateekera omukolo ogw'okwaniriza Musa omanyi naggasa emikolo egi ebiri mugumu 2 in 1 tuteeseteese omukolo ogw'okumwaniriza n'okumubatiza naye mbadde nteesa ziri mu mpeke ono ne zinunula tubajjewo ziri mu mpeke ne zinunula era bennunze baveewo tunaleeta embizzi endala lundi ezizo kakati ekimala bwe muba temusobola kwogera na bbaawamu ku bikolwa byakola I'm going to take actions. Temusobola kuddira mami wange ne mumufulumya ennyumba mwe ne mudda mu nnyumba ne mwegiriisa naye Walda nze mbadde ndowooza wandigamye nnyoko Ryan kubanga ye yatuleetawa yatuyinako n'obuvunaanyizibwa gwe olowooza ngenza okujja okugamba nga simumanyi oli musirusiru tategeera okujjako naawe ng'oŋŋamba nti oli musiru muwumba tuntu toyinamu yadde akatoola oliko kagattako bugasi naye Walda ate bw'oyogera bw'otyo obanga atuvuma obusiru siringa mbavuma okujjako nammwe nga muŋŋamba nti temutegeera muli basiru mulomba temwina wakulaga ate gwe Tina nakwewuunya nnyo obusirusiru bwe wayolesa n'okubeera owa layisi wali okimanyidde ddala bulungi nnyo nti oli mukwano gwa wano naawe ne weegatta ku eno empala kitale enkunami ya wano ne muddira mami wange ne mumufulumya ennyumba mwe ne mudda muno ne mwegiriisa kaakati mbagamba ebigambo bino muve mu nnyumba ennene mami wange ayingire bwe muba temusobola kukikola kati mundaba nkyaseka temunnaba kumanya kye nnyinza kukola ate ggwe omumwe otunuliranga ye baakulonda nze ate nali mmanyi kirimu n'amagezi kumbe ekisirusiru tekirinamu yadde akategeera olina kyonnoonyaako wano ggwe mwekwatekwate n'obunaku bwammwe obwabaleeta wano mulabike nga mufuluma otherwise kyengenda okubakola temugenda kukyagala kati mmwe muli basanyufu nnyo owulira kubanga mwabalezi muganda wamu muganda mwe mumanyi temuganda waffe tumumanyi kasatu mwe mumumanyi
naye kitammwe ategese emikolo ebiri okwaniriza n'okubatiza naye nze embizzi zange kiwulira agenda kutunda ziri mu mpeke okiwulira obuweya bwawulamu n'abuteeka eri ne bukonziba nze buli budde enkola ki nnunda baana bange nze ekyembizzi zange zino kati agenda kubatiza nze buli budde n'aba nviiramu awo mulaba mutya naye nze maama taata mmuwagira atunda zino embizzi ebbiri akole omukolo gwa baba Musa tujja kugula embizzi endala ozzeewo tuzirunde zikule ofuneko naye kati kambuuze maama ku byonna kyekikuluma mbizi zino oba mwane oli kulundanga n'enviiramu awo bino ebintu maama bakola bikole bino era maanyiga era muleka atunde ajja kuzaawo endala omwana ye yazze era sigaana muganda wamwe yazze naye nze okulundanga n'enviiramu obubwe bubuli yabuteeka eri nze muwagira butunde n'obutunda gwe kiki ekiri mu maaso awo maama kirinde gwe munnyonnyole mubuulire maama weesirikire oli baba Musa okusinziira ku mutima gw'alina omulungi muleke bamukolera omukola ajje ojja mmuzza ebbali asobola n'okugulira embizzi nga 10 kyogamba nkabya kajonja mugambe ne kano muzizzaawo wano nti oli binojjo ssente zimuyita babuyitabi nsobodde era nkuira wano weekyo atwala okola otya okabya buno obubizi obubiri kyogamba nkaba empola agenda kuyiira embizi zotasobola nakujjuza wano nkaba empola ne Walda nali manyi wantegeera obuzibu bwe nali muza okufumbira Rayana naye saakikola nakigenderera ng'omuntu okujooga amaka gano era nange saakyagala ng'omuntu yeye ensobi abawala abasinga gye mukola ne mulowooza nti mugenda kukozesa emibiri gyammwe ng'omutango okusobola okumala ebizibu bye muba muyitamu naye okwetunda si ye yali solution yokka okusobola okumala ebizibu byonna bye walimu naye Walda bw'ogamba okwetunda olinga agamba nti mba malaaya kulowooza ekikolwa kye wakola oba ky'oli mu kukola essaawa zino kale oba teweetunda oba toli malaaya gwegera ku makya ogambe Rayani tize obufumbo mbukooye bw'obanga ky'olimu si kyakwagalako mugambe nti nze mbukooye otambule ogere tulabe ekinaddako kitegeeza ndi mu bufumbo bwa kwetunda ate kino nga saakirowoozaako ekitegeeza bakimanyeeko bandabanga malaaya
Tusanze okulaba nnyo. Kale, Osiibye otya nnyo? bulungi. Wasiibye otya? Bulungi, oba tukuyambe tutya? Seetaaga buyambi bwo. Benzisa okulaba bakimanyi nti ndi wano era kyemmanyi bajja. Soko lindeko. Ono si bise. Ate bise yabuze eddibana. Bannange nga kitalo. Bannange. Byanaku. Senga. Wanji munnange. Tusanze okulaba Senga. Tusanze okulaba. Wayi kansembereyo. Ewe nyongereyo. Otege. Mbadde mmanyi nkereye nnyo. Senkungu tannatuuka. Simanyi leero lwaki akeereyo atera okukwata obudde. Kitegeeza nze nnamba. Mbadde neesuubira kubeera eri mu nnamba 3. Kiwedde. Eradde munamba kafuba sya. Manyi bbanga litumaze nga tetweraba. Kaagala. Oli otya? Gyendi. Akanyiriro. Nze bwentyo. Otege. Bwe bulwadde obuli ewange. Bwe bukulu. Eradde Senga. Eradde munange oli otya? Siibye muteeri. Jiddala. Mugyaleko emirimu. Tonotono. Namwe mugyebale. Akanyiriro. Osazeemu kaweiti. Onnyo okufa. Senga nti ffe tukola campus figure. Okawulidde mwakakola kaako. Tonzijukiza? Eyo mukyala wange aliwo. Mama yabadde agenze kulaba jjajja Ssemasolo. Okay. Kitegeeza kwe tulinda, tulina omulindako ne Ssenkungu. Bajje ne tutandike. Nze ndowooza baba Ssenkungu bwajja. Tutandike. Naye lwakuba mukyala ne jjajja Ssemasolo babadde bankizo nnyo mu lukiiko luno jjajja Ssemasolo ono. Bayandibadde wankizo naye. Jjajja Ssemasolo ono teyeetaagisa. Ate lwaki? Omwami oyo wa kitiibwa nnyo. Kyetaaga ne tumuwa bye tumaze kukaanyaako, tumuwa ekiwedde. Oli mutuufu. Kati tulinde baba Ssenkungu tutandike. Bwe kiri. Ono eyabasikira aliwo. Oyo abadde afulumyemukko naye oyo ddakiika aba akomawo era kitegeeza nti waali. Kale. Bana nsasi sikerewangako naye nkerewaleero naye ensonga wenyini ntegeera nsoose munkoko zange zigema ate sirina bwesobola kuzireka naye nga saagala kuba mu nnyama nga supu awola ensonga yabayisizza tugenda kudda mu kutuula ku nsonga ya musika. Omusika wa wano afuuse ekitagasa mu nnyumba wano. Omusika wa wano afuuse ekyeneena. Kale nno nensaba tulabe ng'ensi gyetukola ki gitussaako omulala naye ensonga eyalibadde ennyangu eyalibadde ate ng'ekaluba yalibadde ya ani agenda okumuddira bigere kubanga yali muddidde bigere ali mu bulaaya naye ate nga kyalibadde kyangu nnyo okukwata ekifundikwa tukiteekawo kasatu tulalubuga. Ssenkungu kambuuze. Omwana omuwala ye tasobola kusika. Kubanga tulina abaana abaliwo. Waluda waali, bise waali. Tulonde kwabo. Naye mmere ensonga eyo yennyini gy'ogamba ey'abaana ab'obuwala bw'eba nga ye solution kitegeeza omuwala tulinawo ogwo ono Waluda kubanga bise yabula paka nakati talabikanga. Tetumanyi oba mulamu oba yafa. Yabula butadda. Baana bawala batambulangamu ne badda. Anti gyakudda tetukyamuwuliza twalibadde tumuwuliza oba gyali naye tetulina kyonna kye tumuyinako. Mpozi nga Waluda.
Nyinaze. Ensonga gyoyogeddeko ey'omuwala okusika. Wano mu Buganda n'ennono zaffe ez'Abaganda tukuuma nnyo obuwangwa bwaffe n'ennono. Era mu buufo omuwala tasikira musajja tekikola. Ewala kyalibaayo mu mawanga amalala agatali wano waffe mu Buganda. Ffe Abaganda omwana omuwala asikira mukyala, omulenzi asikira musajja. Tegeera. Naye kaakati omusajja bw'aba yazaala abaana bawala beereere. Ate ekyo nakyo kyangu nnyo munaale. Singa aba teyazaala baana balenzi nga yazaala bawala bokka, ne Baganda bye baba bazaala. Bwe baba bazaalayo abaana balenzi, alonda mu Baganda be ne bamusikira. Ekyo kyangu nnyo. Naye kati singa aba tazadde. Era bw'aba teyazaala era Baganda be baba bazaala. Era kyekifaanagana nekiri ekyabawala nti yazaala bawala n'ataazaala. Era naawe ogenda mu Baganda n'olondayo omusika n'asobola okusikira. Kati taata, omuntu okusikirwa atandikira ku myaka emeka? Okusikirwa omuntu yenna kasita ayingira obufumbo, tugeze wafumbirwako, wawasaako, oba okakatibwako olumbe n'okusikirwa. Oba wafumbirwako n'okuwasa, oba okakatibwako olumbe. Kino lwaki kitambula bwe kityo? Abaana abawala lwaki tubagaana okusika, okusikira abasajja? Nti omwana omuwala tagenda ku kati nga bwe tunaagamba nti waludde atuule mu ntebe ya kivumbi, anaasobola okuzaala ekika kya Bengonge? Tikisoboka, kubanga ye waludde agenda kuzaala nga ate atwala bweru. Ate nga tujja kwetaaga omwana omulenzi anaazaala ekika, anaayaza ennyumba eno. Kyobola nga tukugaa nti omwana omuwala takola ki? Tatuula ku ntebe ya musajja, kuba omusaayi gwaffe aguzaala agutwala mu kika kirala. Kati omulenzi azaala ateeka wano. Ndowooza eyo y'ensonga eri awo olwaleero njagala tutuuke tulabe engeri gye tukikola ki, gye tukikwasaganyaamu naye tukikoze tutya. Omwana Alayani afuuse ekizibu. Rutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where